tuli ku Ugandan Lifestyle mwe balenye okulaga mutugoberera tuli wano olugogo great off ku nsonga za ekyakula kye kirukuta nine Agro Cuts olieta bladi wange tuli ku Pearl of Africa 5 star ku Wednesday tube live njagala bato bawulire nti okuva wansi wadda kuti anze katonda yandaga ekintu kimu no tiri bweti nze katonda ate nkirabye mukulu mbadde sikimanyi kubanga nze kisinga okunoma nze nayamba abayimbi nayamba abayimbi sijja bamenya amannya naye mwafuna sente ne munvaamu naye katonda yantadde nayamba abayimbi nze nina abayimbi benagamba jangu tuyiye essaawa zino wemwagaggawala ne munvaamu naye katonda ono talyanguzi talyanguzi abantu babuulire 5-star experience ya Miss Celebrity Wednesday 5-star oli omusajja abaana manyirira muka korido 5-star Pearl of Africa kuwa room 24 hours celebrity gwetutaasa gwetukyaza ne kuwa room eyo ne kuwa gym swimming pool ne mmere 24 hours emisana noyita bakyalibo bafaanibwe ku peegi yo nga bana Pearl of Africa 5-star food n'olya nabo ne bagenda mu gym ne bagenda mu swimming pool njagala ki ekirala omulabi wafe owegwe otufollowinze eringa tubonaabona muoli omundiri bada wa fame kati tugenze mu 5-star mwana wa mama wenezire jangu kakati mikirisa katonda buli wenkola ebirungi katonda nziriza nze kyenjize tovola banakedde kumacyane ngamba kati fiyo shamike muyambyeko guno omwaka shamike guno omwaka ali miliyoni 2.5 ze ntaddemu siri musajja mugaga naye nzifuna ne ngamba naye ono mama abe singamba ku nsa sookwabira abi n'alabirira ne briana kati naye ngenda muteekamu sente ezange ate nga bawagizimu abazimbi kati wenbuuliza eza fiyo teekamu nga tata w'omwana oba nga mukwano gwo nga taata wa abi ng'omuntu ayagala music ng'omuntu ajjukira emyaka mukaaga gye natuba ne fiye munadayomubanga twatoobanga tetulina sente naye ne tukola brandi nga mu uganda last year bwomenya abayimbi basatu abakazi fiye abaamu kati siyinza kutta kinte bwekityombula kubanga nanyiiga nnyo nanyiiga nze asoose okunyiiga ekyagaza katusubire embaga maasaawo ebyalaabu sibirimu era sibyagala saawa zino kale saa zino fiye next year ayina okuba Pearl of Africa Hotel Gardens azijjuze kubanga ngenda kuta ennyimba ezi nzirina olredy yese yampa biri saidi ayina rumu ngenda kukola olimba lwa B2C yakola naye otakola vidiyo then ngenda kukolayo olimba olulala kuddiza mukama yalukola ne Exodus naye otetwalina vidiyo naye nina hiti meka muzerinda ate ndi suwa hiti ndi suwa oye MC Cuts wikenda okulokusa tubasubirani olwokusatu luno fiye ekyakyogedde fiye yagenda okusooka ku experience ya 5-star ku Pearl of Africa Hotel amanya nzebaso Emmanuel ng'omulabyeko ye Cuts Uganda of course yabadde akwasaganya ensonga ezo.